Tuli kuyugana lifestyle mwebale nyo kubanga mtu gobele mikono ya vijimu sinzi layo na Beef Organic Jesco Beauty Center adenga sheka umaru kungawa stage beba tuweka msendi wanga watu labirida tuli kumadaga Kenzo java data ambulide mu America Colombia wayona kuangula watu wetuogela zili sawa angemu nwezida chikezi tamu tubedu press conference wana round na iwa guduma uri agenaku chika ambiwanti abana basuka mbana batomedua abade wagobele convoy ya Eddie Kenzo. So we go to amaliza nga press conference ajisaziza amuko tuli size no machi de mchizungu era abantu banji nya betoldo wano abazo kubanga bambogereza wendi wano ngenda kuogera ko ne singa sebanga omuko bakutukulidemu omulimu gwa kubanga bakwasaganya press conference na madaka Kenzo federa kutisawe singa sebanga olita sebanga ndi bulungi ndi musanyufu ku lwa muganda wange Eddie Kenzo olwabino byatuuka ko buli kaseera mala mulenza yali blessed wa mukisa. Botunili ya Eddie Kenzo wafegufegu, tuwagide banga, okuba kusole na angato. Eddie Kenzo wafewena tete, kubanza mumanyi nyo, muzibulisto. Wabanga Eddie Kenzo wakakati, bami nsanyuka wamune muganda wangoyo, elane mwa respecti. Atera, ndi chakulabirako eriye, lolo modo wange. Kubanga bano ababa mugeto, tosolo ababa mugeto, nofuka wamanyi, noba musanyufu. Oba wasoma, wato wasoma, nzeda nalima nyinze nganze. Omuntu atasoma tayinza funa kusanyu omuntu atasoma tayina mugaso omuntu atasoma tayina kya yamba gwanga ne Eddie Kenzo ampade ekyo kulabirako kya sengase banga kulofunda obude tuli kuigana lifestyle njaga lokubira abantu ekifana ne ekibadde okuva ku kisawe ko airport paka wano tubadde mbera kye badde tufuna obuzibu bwa manyi nyo nyo era Uganda police bambi te mtu tambuza bulungi era te musiza si bulungi esanyu lyafe muliri nyemwegere. Era na pesinga tubadde bagezigezo aba kujukuju tubadde na wano mu kizungu emaki ndi tetutuuka olwensonga basose wano mugenda twagenze bulungi twakoze ntekateka afe okuva ku makaga fe wali oba ku office zafe ku Salama Road ku Big Talent ngaba abomukwano bino tabibadde muntu banze Kenzo ndi wamanyeri ku Eddie Kenzo wabula fena twagenze ngaba emikwano olwa Eddie Kenzo olwa kwaniriza muna Uganda tufudde abamanyi kwanga Kenzo bakwala bendera ye Uganda najuwanike mbasajja bajjamu awadi aba presenting de Uganda wesingo kwagala kumanya wali police okwatide pakade ku police police tujite ye ntebe oba eya eyekisawe eyekisawe kyentebe yesinzo otuko saamu otuko setia yayodde abaana bafa baboda betwagenze nabo nebayola nga abantu ate ne pichi nezikolaki kyovola abantu Kenzo bwate bwetumaze omuwaniriza netumugamba Kenzo nga tonda kola kintu kyonna basooke batuwa abaana baffe bebakutte ne pichi zaabwe awutumazewa mukee kulungula esaawezi babwade ku pichi pichi ezimu bazituwadde ezimu tebazituwadde n'abaana gye bali ku polisi kati ate tugenze okulaba ngate ne Kenzo baagala mukwata ne tugwa mu lukwe kalikwe kuvuga moto Kenzo mu magezi ne tubatolokako ne tuvuga paka mukama watu yambye ne tuka wano side ze wa seguku ne tudda mu kubo ne tutandika okujanga tulaga abantu awadi nga celebrating na abantu afa abadde ku makubo abambe twagenze na baba sobodde okutoloka kudda mukema barano abafunya kusindo bategede koko. Ya bebana betuagenze na baba pichi ne wali mukavuyo nawe nga obadola ba wale tosobola kwaula nti ono omwana nenga gwe choino okumanya abamu ba artist ba mikwa ba fani ba Kenzo abentebe abamu twavudde na beno gwe choino okumanya ba fani ba Kenzo tetwaula ba fani ba Kenzo abavuzi ba boda boda bebafunya accident nenga ensobiyo nawe evudde Uganda police kubanga tubadde tuvuga buli omunga alinga yetasa kati obuzu webuvudde ate neyo yenyini pa aba polisi ne batomera abaana wali wategedde ku mbere badde wali walabyeko gye balisebo wali walabyeko njala kumanya soko gye sembera wano okay promoter oliota bangame oli promoter mlamba ndi promoter nzedero promoter okay embere baddewo kanso kentegeza aba polisi ogenda okukima Kenzo tubalere tukimye polisi bo polisi tetuyina kyetugyetaaza polisi tetugasa polisi eriwo tuwa bukuumi nakuuma muntu wa bulijjo so embeera ebaddewo muganda waffe tubadde tunoonye muganda waffe love niganga abamu we bamuyita sheke muzaata simanye sheke anansonyiwa omwogerako omuleeta mu nsonga zino naye nandisuubidde poliisi okuuma abantu be tubadde tugenze nabo mu bulungi so si mu bubi okitegeera era nga ku lw'ekyo nyongerezaako nga ŋŋamba nti embeera ebaddewo nga tuva entebe
nebaddewo ku kisaawe ekisaawe kya Uganda ekiramba okuteekawo embeera ey'omuntu omunene gwe tubadde tunoonye Eddie Kenzo Musuuza olw'embeera mwe gye mwateekawo mu ggwanga amazima gali nti batomedde abaana bana abaana bana abamu bafudde ababiri abalala ababiri babatuttewa babatutte mu ddwaliro babadde bavuzi ba booda olw'okuba n'abamu ku bo babadde bagenda kunoonya booda zaabwe emmoloke zibatomedde nga zo kubaddeko kasubbalu k'abasomaali n'embeera ebaddewo nti olwa double cabin ebadde gye ya poliisi abaana balemereddwa abamu ne bayingira double cabin amanya nzeddero promota omutegesi w'ebivvulu ataliiko kugamba nti ate nti ate era nga ndi wamu ne muganda wange Ssebbanga ffe tweyamye okubeererawo Kenzo paka paka. Tuchali ku lifestyle muganda wange tuchagenda waliwo abantu abaddeko ongambye otya Ssebo taata wange amanya gwani bampi taata amale era ndi promota music ensonga eri bweti tutuuse bulungi ku airport kati abantu abamu eno aba boda boda ne bagamba mukome eno kati ffe ne tugenda emmotoka ne tuzipaakinga poliisi neekola olukwe bamuyita afande mwesigwa afande mwesigwa okoze kibi nnyo n'akola olukwe n'akwata abaana ba booda abamu ne bagenda ne babasiba booda booda ne baziteekaawo n'aleeta abapoliisi ne bazikuuma kati ffe tugenda okuva eri tugende aba booda booda tubagamba baliwa nti abo bali mu kkomera nti bakubya booda booda nti wa kati afande mwesigwa ne tugenda edikazi n'abagamba sisobola kuleka baana nga bali mu kkomera okiwulira afande mwesigwa n'atugamba temulina kye mugenda kwogera wano balese kabangali nga 20 ne baagala ate n'okukwata Kenzo tumazeewo essaawa 3 nga tukyabannyonnyola nti ffe tetuli mu kulwana tetuli bya bufuzi tuze kukima kwaniriza Eddie Kenzo tuze kukima awaadi afande mwesigwa n'akubira RPC abaddewo wa buyinja RPC oyo najja n'abagamba RPC wa poliisi ow'ekisaawe ekyo airport n'abagamba tukwate booda booda zino tukoleki tuzibawe abaana ne babatugamba katuzibawe abaana ne babadde booda booda nga tebaliwo nga babasibye nga bakola nga batulimba nti mubayite abaana tubawe booda booda nga ate bali mu kkomera okitegeera tugezezzaako okubannyonnyola tugezezzaako okubannyonnyola nga wa kati kye bazzeemu kugamba tubakwate bonna kati we tugudde mu lukwe olwo nga baagala kukwata Eddie Kenzo baagala sika motoka bagiteeke ku kimotoka kyabwe naffe bennyini baagala tukwate tubagamba temujja mukwata at least mujja tukubiraano ku airport ne tubataasa ne tutaasa ne tuvaayo kati poliisi yekyo ekoze ate kudda ku babodaboda bano abavuddeko kudda ng'ebakiika kubakoonamu nga bagwa kubakoonamu nga bagwa enamba ya motoka eya poliisi eriko 29 nze ekoonye njiraba nze taamale ekoonye njiraba mu kkubo omwo poliisi ekoze kyamaanyi nnyo ne afande mwesigwa ku airport kuli abafudde babadde bameka basoba mu baana sibalimba basoba mu baana kubanga eyapoliisi bekoonye bafudde be bafudde ababiri abo ababiri bafiiridde poliisi bekoonye eriko 29 eyo kubanga ekoonye njiraba nyina abalaba ntegeddeko olwa tuva ku big talent nga tugenda tuka ezzana kati waliwo abapoliisi ali batujjirako ne bakoona omuvubuka waaki ne bamutegayo ekibiina n'akoona booda kati wakoonye booda booda nemukuba nemutwala mu mayembe era bagenza omujja nga ye mmaiti kati ne tugenda otuse entebe ku airport otuse ku airport ne bagamba mudde eri abaki aba booda bano basobola okwogerako bakoonye mugenda babakoonye tugenda kati tetunatuuka na ntebe kati otuse ku airport ne batuse eri ne tutuula nga abaana aba booda bonna bakakkamu bakola ki bateredde bulungi kati abapoliisi batulyawo emmotoka ya poliisi nejja ne muvaamu abasajja ba poliisi nabuna obupiki obwa poliisi kati webuzze nze mbadde ntudde awo ne bakwata kamulali kana kali nga perfume ne bagikuba mu maaso ne banjokya nawo era mpulira omuliro sadi za muno kati nezuluka nga tubaga tukozeeki ne tugamba tukozeeki ne bakwa afande omwana ayambadde nga muddugavu munene nemwe ayambadde esaati ya red n'akuba omwana omuggo wano omwana agudde ekigo tazzeemu kuddangulu nakiki ekigenda mu maaso nga bakwata booda era nga bagamba abalina ssente mulete ssente tukole ki tubawe booda nga balina ssente banapaka edigi mpakapaka nga bawayo ssente bakola ki nga bagenda kakati embeera yeeyo aliwa Ssebo sembera kono katini
waliwo ono gwe tulabako ofunye accident ogifundewa nze ffe kale tugenze entebe bye mulabako wano agenze entebe nagenze entebe nagenze entebe nga tuta omusaabaze okutwala omusaabaze entebe nasanze gaundi ya kampuni ya Kenzo batuse omunona kati mukumunona nange ne parkinga kati mukupakinga twaye tuli awo baba basirikale betusanze baba basirikale batugambye mupakinga awo mudde wali era kye tukozere tupakinga ne tudda wali tubadde tuli awo ndakika nga abiri nga buli omwali ku bibye ne wajja polisi nabo bubiki kati webaze bazo sine bambuka waguru kati ne babera kawo dakikanganya kati mukubera awo dakikanganya maze ne badamu ne basala ne bada kusaidije tubaddeko fune tulowoza baze terezaki mbera ne tubera wise awo dakikiranga bibi ne bana niko kubatia gas wabaddeko mu mugo abadde mu red musajja munene nga kuba bukubi kati nze wabakubye tiyagas abana ne bayano kwata piki bakoleki baduke kati nange kwe kusembera piki yange njitu njikwate nkoleki ndengezo samba piki nga nalese mugia kati mukuja mugia oyo msaja waze nansanga nankubo mukono waze nansanga nankubo omugo ku mukono ne gusanyala yabadde kwa bukubinga sitakubulira nsonga kijja kubira sitagamba nti wabadde wekalakasa ne tuba tutudenga buli omali mukubuka kamu atusa kubabukubi urabenye mugana siwali cha manyago manyago ngapiti wa sansa dens beba abantu olo ne minute abeba abantu ababadde abade bava ku sayo aid kenzo elibade sanyu okwaniriza omuyimbi wa manyi ate endi zapo nga tuli maziga na naku njerere press conference esaziddwamu olwansonga ebe bigudde okubadde bali press conference makati gayo nibategeza nti abamu kubana bade batambula convoy bafunya obuzibu mpulit sinzira ku kyempuliddeko nti yandi banga no kwafunya obuzibu kubana abafunya obuzibu yandi banga muganda wedi Kenzo nolecho tujja kwa tuandikira nincha kusawa ndo zanganya abantu bachali banji nyo boso wangate chechiganye epoze okutereza ko mwecho omwendo gwa bantu guweze abawero omunana tebabogeddeko banabe bamanyi bebategeddeko naye nga awamu abana bali munana ngamuli yes abafudde awamu so nze chenjogera nze ngamba ku mulundi guno polisi mwatwa tubesiga nnyo tubagala muli bantu baffe mutukuuma bulungi naye erudde olumu fete tumenya amateeka naye ate mu mumenya ki amateeka tubegayira basebo emuba mutemusobola bye mwayingirira tubuvivemu mu bitukwase tusobola okubanga twekuuma okusinga tunabawo obwesigwa ngate mwete musobola kukola ki kukuuma bantu tuli banyivu olw'embeera ekifaananyi kye mulagaki ensi yaffe ffe nga ffe abantu tetulina buzibu tetulina bisi tetulina buzibu bwona bwonana ku nsi yaffe kuba tujagala bwe tuba tunoonya essanyu tetulinoonyeza mu kukaaba naye mutuleetera okubeera nga tukaaba kuba abantu abaviiriddwa abantu baabwe tusuubira nti poliisi mulina ensigo gye mubasizeemu ennungi era ebaagala n'ekirala banaddiini nkyogerako kino ufe tuli bavubuka naye njogera ku nsonga eyaliwo ku muganda wange Eddie Kenzo bannange tusaba woba oli munaddiini ng'oyingiriranga mu bintu ebitakukwatako biyingire mu ngaki weegendereza lwa nsonga emu muli bazadde tubeesiga tubaagala nnyo mutuzza engulu naye ate temusiiwukanga olw'akasabbuuni ne kasukaali ebigambo by'abantu tebisobola kuggwayo kwendi okay ebigambo by'abantu tosobola bimalayo saba zino embeera abantu bali sinnungamira nakatono tuvuddewo nga tuli mbeera yannaku nnyonnyonnyonyo tesooka kubanga tugenda maaso n'ensonga zino tuligani nzo zenkya nga tukwatagana ne press conference kenjo gye bagenda okwamaliza mbabalamusisa mwena mubeere bulungi omukama bakuume